Obubaka obukakasa okulondebwa kwa Mao buyisiddwa ku mukutu gwa Twitter amyuka munnamawulire wa Pulezidenti Faruk Kirunda era oluvannyuma bukakasiddwa omukulembeze yennyini. Bw'ataba ntaanya, Mao emyaka 3 egisigadde mu kisanja kino wakugiweereza mu gavumenti ya Museveni gy'amaze emyaka 3 ng'ayogerera amafuukuule okuviira ddala ng'akyali mukulembeze w'abayizi e Makerere. Mao yegase ku bali abakulembeze ba DP abalala abakoleddeko mu gavumenti eno mu biseera bino. Omuli yali ssentebe w'ekibiina kino Muhammad Beswali Kaizala ng'ono Museveni yamulondako ku bwa ambasada. Nakyola Kiyingi gwe yalondanga minisita w'abaana n'abavubuka ne Sarah Kanyike gwe yazza mu kifo kya Nakyola Kiyingi ng'amaze okumusuula. Okulondebwa kwa Mao nga tonayita na lunaku ng'amaze okussa omukono ku ndagaano y'ekibiina kya DP okulagana ne NRM kulisalamu ku bakulembeze mu kibiina kino nga bakunyinyiza mutwe ng'embuzi etenda enkuba. Abamu ku babaka ba DP bali mu Paalamenti okuli Dr. Lume Bayiga, Richard Rumu, John Paul Mpalanyi ne Richard Ssebamala babulidde bannamawulire nga Mao obukulembeze bw'ekibiina bw'ataba bwebuzizzaako. Omwoyo omubiri gwa Nobert Mao tubadde tugulaba era nga gwambala green and white era nga bw'oyogera naye avaamu ebigambo ebirungi ennyo ebiina pulaani ya Democratic Party naye nga munda mu mwoyo yamanyi nti luli bwolwo jabbalyamu olukwe mujja kulaba. Wakitukoze ekirabo kye twandibadde tufuna naddala kufa abayayaanira enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe. Kitukoze bubi kituufu, twenyise emitima kituufu, naye ate kituwadde omukisa okuddamu okwetunulamu ffe nga opposition Democratic Party ne opposition yonna oba giwandiise wider opposition. Tuli civilized, tuli bagunjufu ekimala okumwagaliza emirembe gyagenze. Naye tumusuubiramu ekisa. Ekibiina kyaffe aleme kitaagulataagula. Bano bagamba nti Mao tasobola kusigala nga mukulembeze waabwe era ng'enteekateeka ez'okumugoba zitandise. Yakiraze nti bw'agenda eri nga minisita wa Justice ayagala kusigaza n'obwa pulezidenti bw'ekibiina ng'ayabutambuza. Kwegamba nga bw'onoofuna keekiyo n'ogirya aye n'oyagala esigale ekusigale mu ngalo tekirabikangako. Munaku 14 NEC nga bamaze okuwandikira NEC okutuula okusinziira ku binaava mu NEC eyo tujja kutegeka okulonda mu bwangu oba abantu abasobola okubeera mu bifo ebyo ab'ekiseera paka ng'okulonda kukoze ki? Okutonda kutuuse. Ekyo constitution kyekola ki? Kyegamba tujja kubeera ne interim paka nga okulonda kukoze ki? Kutuuse. Abaka bakalamidde nti okugenda kwa Mao okubongera maanyi era ne basobola baali bannakibiina ne bakyabulira ku lwa Mao okukomawo. Tugenda kusigala nga tuli ba Democratic Party abanywevu ng'ejjinja naye ng'ebiri mu ndagaano tetubikkiriza. Tusazeewo tetugenda kuddamu kusasula ssente ze tubadde tusasula Democratic Party buli mwezi okutuuka ng'olukiiko olwa National Executive Committee lutudde ne tusalawo kiki eky'okukola. Mwami Siranda atekemu resignation, ne mwami Mayambala atekemu resignation, n'abalala babafaanana batekemu resignation baleme kutuzoganya. Ekibiina kyaffe mulyoke mulabe ate bwe kigenda okwalula buto. Kigenda kwalula. Hey! Mugenda kulaba abantu nga bajja bagenda kujira mu bibinja. Tebakira kujomomo. Munchuka chukenda Museveni zakoze alonze abadde minisita omubeezi w'ebyenjigiriza Hamson Obua nga nnampala wa gavumenti nga dambigire bya Thomas Tayebwa yalondebwa ku mmyuka wa sipiika. Omubaka omukyala owagago Beatrice Akero Akori alondeddwa nga minisita omubeezi avunaanyizibwa okulondoola ebyenfuna mu ofiisi ya pulezidenti. Akero azze mu bigere bya Peter Ogwang alondeddwa nga minisita omubeezi w'ebyenjigiriza. I've been an RDC for over 10 years doing a lot of monitoring in local governments. So I feel I can do this work very well because I have at least experience in monitoring. Mao ne balindidde akakiiko ka Paalamenti akasunsulamu abalondebwa omukulembeze w'eggwanga okusalawo ku kulondebwa kwabwe.